Olunaku lwaleero tusinkanye candidate Nalukoola ne ttiimu ye azze n'abantu abalala babiri ab'ekibiina ekya NUP be baasabye okusisinkana akakiiko era akakiiko ne kakkiriza okubasisinkana n'ensonga ekwatagana ku kufulumya mu lupapula lwa gazeeti ebyava mu kalulu. Tubategeezezza nti no ensonga eyo ekolebwako kubanga era ffe tugivunaanyizibwako ne tubawa obukakafu nti tewaliwo kigendererwa oba kiremesa omuntu oba ill-will oba okulemesa omuntu yenna ogenda mu maaso. Twagala nga akakiiko k'ebyokulonda okumaliriza omulimu ogwo era nga guggwa na kulangirira mu lupapula lwa gazeeti eyavudde mu kulonda. So tubawadde obukakafu nti ensonga eyo ekolebwako baleme kweraliikirira kubanga tewaliwo kigendererwa kirala kyonna okuggyako okumaliriza process eyo. So tuwuliziganya nabo kubanga tulina empuliziganya n'emikutu emirala gyonna era tujja kuba tubategeeza ebigenda mu maaso. So mu bumpimbi kyekigenze mu maaso enkyaleero era ne bavaawo nga balina obukakafu obwo nti tewaliiwo nsonga ya kubuusabuusa ku luuyi lwabwe okutubuusabuusa nga akakiiko k'ebyokulonda. So kyekyo kye tukozeeko olunaku lwaleero era nga kati tugenda mu maaso n'okukola emirimu gyaffe emirala. Ebiseera ebiragibwa mu mateeka bye tulimu era tukyali mu biseera ebyo nga bwe tubakakasizza era bakitegedde. Kyemaze okwogera kati just go back to the sound bite. Okay. Kale mwebale nnyo bannange. Okay. Mwebale nnyo. Thank you very much. God bless you. Olunaku lwaleero tusinkanye candidate Nalukoola ne ttiimu ye azze n'abantu abalala babiri ab'ekibiina ekya NUP be baasabye okusisinkana akakiiko era akakiiko ne kakkiriza okubasisinkana n'ensonga ekwatagana ku kufulumya mu lupapula lwa gazeeti ebyava mu kalulu. Tubategeezezza nti no ensonga eyo ekolebwako kubanga era ffe tugivunaanyizibwako ne tubawa obukakafu nti tewaliwo kigendererwa oba kiremesa omuntu oba ill-will oba okulemesa omuntu yenna ogenda mu maaso. Twagala nga akakiiko k'ebyokulonda okumaliriza omulimu ogwo era nga guggwa na kulangirira mu lupapula lwa gazeeti eyavudde mu kulonda. So tubawadde obukakafu nti ensonga eyo ekolebwako baleme kweraliikirira kubanga tewaliwo kigendererwa kirala kyonna okuggyako okumaliriza process eyo. So tuwuliziganya nabo kubanga tulina empuliziganya n'emikutu emirala gyonna era tujja kuba tubategeeza ebigenda mu maaso. So mu bumpimbi kyekigenze mu maaso enkyaleero era ne bavaawo nga balina obukakafu obwo nti tewaliiwo nsonga ya kubuusabuusa ku luuyi lwabwe okutubuusabuusa nga akakiiko k'ebyokulonda. So kyekyo kye tukozeeko olunaku lwaleero era nga kati tugenda mu maaso n'okukola emirimu gyaffe emirala. Of the gazettement of Honorable Nalukoola Luyimbazi Elias. Like you've seen in many cases when there are by-elections, it takes just a few days for these people to be gazetted. 4, 5, 6 days, someone is gazetted. In some cases, people who have won these by-elections have been sworn in 3 days, 4 days. And if you look at the record, most of those are the NRM candidates, or NRM-leaning candidates. Now, in this particular case, after the regime did everything possible to to prevent our candidate at the time from winning, and he went on to win, we've seen an inordinate delay. They've taken so long to gazette him, and which propelled us to come here today to find out, follow up. We've met with the Electoral Commission headed by Justice Byabakama, Mr. Byabakama, and they assured us that they are working on gazetting him. They have in fact said that for them they have already sent this information to UPPC and that anytime. Unfortunately, they didn't give us a clear date because they said they are not the ones in charge of UPPC, but for them they said they've done their part and sent the name. They also said that the reason why there has been a delay has been because of the violence and the issues that were encountered, that they were waiting for a report from the returning officer and all that. So anyway, the bottom line is that we told them that such actions bring questions to citizens.
the people of Uganda are asking themselves, why has it been very, very easy for NRM people to be sworn in as soon as they are elected? And yet, in the case of NUP, you see our candidate taking all this long and the hurdles that we've encountered. I must also say that since the election, many of our polling agents have been arrested, they have been tortured. Some of them have been forced to implicate Honorable Nalukola here, you know, in electoral offenses and all these other things. So some of those things we've also raised them to say that that is a cause for concern from many people. They're asking themselves, first of all, you're delaying to gazette him and therefore have him sworn in, but also his agents are being arrested, picked up left, right, and center, being forced to sign affidavits which are not true, and all these other things that are happening. So this morning, someone has been picked from Kawempe, actually an assistant to our mayor there, and he was taken to Wandegea again about what transpired on election day. We have not seen the regime arrest its own officials who caused all the violence. The people who were commandeering JAT and who were bringing the members and who were beating up people. We haven't seen them to come up to say that these people have been arrested for creating chaos and for doing all these things. And yet they are picking up our people, trying to force them to implicate Honorable Nalukola and these other things. So anyway, we've put them on notice and asked them, all we want and what the people of Kawempe want is for their elected MP to begin performing his duties as commanded by the law. Thank you.